KCCA ebadeja ngenonya ani anatukolera ko kasasiro ono bawandika plani zi cabinet memo nezigenda ngechikulu mu byonna tukole tutya okulabanga kasasiro tali nyabulinya kuba wa amanyi bwatyo amanti abantu baffe tebasindikirizibwa kusindikirizibwa baliriwe abase banyonde mali yabwe ne prime minister achongedde ku manda gambye talina buyinza salawo ekyo kigenda wa mu kabineti kutulirira baliwo abantu abafudde baliwo n'ekitundu kyaffe oba ekitundu bakyagala kyonna famu yonna bagigule basasule omuntu omukomu aveewo